Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Kuna mungi wenkuba afudembye emisana golunaku olwaleero alesenga basuubuzi mu kibuga Kampala baboyana buboyanyi na wawe badda amazzi oluvannyuma lw'okuyingira ate munnange mu bizimbe mwe bakolera. Kino nno kiddiridde oluvannyuma lw'okubeera nga omwala gwa Nakivubo guzimbibwa hamu gwagenda maaso n'okubanga guzimbibwa basobole okubeera nga baguzimba. Amazzi olw'okubulwako wawe gadda gasazeewo okubeera nga gasaasaanira ate mu kibuga Kampala. Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 45 n'abirina obikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkoowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Wabula bino nno bikwasa ennaku ate nga bikubya enkukwe. Wuno Muna NRM mundamajavudo n'ategeeza nti aba NUP babadde balina akabinja k'abayekera ke bagenda mu maaso n'okutendeka mu ggwanga lya Kenya. Mbu era balina information n'obujulizi obumala ku ekyo mbu NUP ebadde etendeka Mauritius mu ggwanga erimanyikiddwa ng'erya Kenya. Akawangamudde nti essaawa yonna NUP esobola n'okuggalwawo nti basobola okuggalawo ekibiina ekyo. Ani abyogedde? Bifudde kuki wawe biva byonna mbikuleetedde. Yenzedde ni abatuusako ensonga azisemasonga n'obuwombeefu obw'ekika ekyawaggulu. Nkusaba video sooka ogimpere like, bw'ogiwa like ejja kudduka emisinde mingi etuuke ku buli sekinoomu ate era mu ngeri y'emu njagala okubeera nga nkusaba gwe omulungi angobererera andaba ku BTN Media nti twegatteko mu butongole ng'osubscribinga. Kola mu kigambo subscribe bw'omala okone mu kaduuka gye mupersonalize okateeke mu all tufune notification ku mbuuzi zonna ze tugenda maaso n'okubanga munywanyi tukuterayo ku mukutu guno semakoto. Awo wennyini njagala nzikirize nkutegeeze nti nno twakutegekera omukutu omujja ogwadde ni exclusive yitayo kola ng'okukuwe ekyo n'ekyo muwendo omungi. Njagala nkuwe video eno wogenda okumagira ogambe naye Mukama Katonda bano abantu mu ggwanga lino bulijjo tukyabayina. Newuliriza akatambi k'omwana muwala ono. Wuliriza tweyongereyo bulungi. Nyagange nze Nakabugo Joan muwala wa Lukago Martin gwe bawambira ebugolobi 2022 bamuwamba. By that time mami wange yali yakafa nga tuliwo kuba tuli abaana babiri aba daddy ne mami, then waliwo n'omulala wa stepmother mulala. Kati mami waffe yali yakafa by that time nga tatereka gwe tusigazaawo twetakaitawo just like 2 days nebagamba nti tatu naye bamuwambye. Nze mukulu kubona embeera nfunye ebyokusumuuzibwa bingi kuba bembeera nabo tetubamanyi kuba nze mu kika nali manyi maama ne taata bokka nga bokka bemanyi. Kati bonna ye bagenda nabeerangaawo kati tulina omuntu gwe tube naye tetumumanyi, just tumumanyi nga mukwano gwa taata, tetumumanyi bimukwatako biki. Tuli awo just kati school fees yabuzibu era batugoba. Leero ne bakugoba n'oddayo, n'enkya ne bakugoba n'oddayo. Bizibu tetulina wadde n'omu gwe tumanyi. Nze nakula ne maama ne taata bokka be mbadde manyi. Tateeka yabadde abima. Naye emboozi y'omwana ono Nalukwago mwana w'omwami emanyikiddwa nga Lukwago Martin yawambibwa n'atwalibwa nga wakayita ennaku 2 nga mukazi we yamaze okufa. Maama w'abaana bano yabaleka abaana bali babiri kw'oteeka omwana omulala mukyalo ow'enjawulo. Naye emboozi eno omwana ono akugamba nti tebamanyako wa famire mulala yenna, yali amanyi famire ng'ekoma ku taata na maama. Essaawa y'olunaku olwaleero famire yasaanawo naye nga mu muwongo bwakimanyi nti ani yawamba kitaawe nti ye gavumenti eno nnyiko yalagibwa nti maama yafa. Kubyamu akafaananyi abaana bano batuukira mu myaka 20 akugamba nti ne school fees yabula kubanga ne we baatuleka we tuli wa mikwano gwa taata. Just imagine. Kati omuntu y'omu oyo bakera kumacha ne bakola statement yegamba we are just arresting them but we are not abducting them in a provoking manner.
Ebyembi bisekerwa waliwo otuuka mazima matuufu ennaku neekukwata. How I wish I could find such kind of Vambia girl. At least ne wembaamu n'etaano njimu oba 10 ne mugamba do you know what? Have an upkeep. Omwana ng'oyo bw'atyo. Era mbakubiriza mwenna baba batambula bambi bw'osanga ng'omwana ali mu mbeera bw'etyo n'akunnyonnyola mukwatirako konna akatini k'oba olina mu kaseera ako okamuwe ojja boosiza ensigo ennungi. Wuliriza ebigambo by'abasajja bano gw'obamanyi. Muteka mudroni mutwala. Nedda si kuwamba. Okukwata n'okuwamba byanjawulo. Mukolako kimwe. Kati amateeka oba security agencies singa tezikwata abamenyi b'amateeka tetwandibadde na ddembe litulina mu ggwanga muno. Lwaki tubakwatako nalebo onatudde bakankwata emirundi ena lukalidde bwakugamba nti bakamukwata emirundi ena maybe yali akoze ensobi mu mirundi ena egyo kati lwaki bamukwata kati lwaki ali wano ensobi yazejjako kitegeeza nti waliwo eddembe ly'owewange waliwo amateeka agagobererwa ate waliwo n'emitendera gituyitamu singa tewaliwo ddembe lukalire lyandibadde yafadde gavumenti bagivuganya naye kati ali wano tuli naye mu studio ayogala byayagala afuluma n'agenda. Abasajja bano bakuddaalidde bannansi ne bakinakina akugambye nti tetulina gwe tuwamba wabula we are just arresting them. There is a difference between arresting and abducting or kidnapping. Inti waliwo enjawulo wakati w'okusiba omuntu n'okubeera nga omuntu awambibwa. Inti bano bonna bwe tukwata tubakwata mu mateeka. It is the same question munnamawulire kye yabuuzizza Felix Kulaije. Ngamugamba nti why are you abducting people? Koye we are not abducting but we are arresting them. Olina amubuuza have you ever issued an arrest warrant? Nti there is many ways of killing a rat. Oba waliwo engeri nnyingi ze bakwatamu abantu. Waliwo ogwogwira obugwezi ne gwowa arrest warrant. Kakati omuntu akeera ku makya n'akugamba tetubawamba kubanga bwe tubakwata tubatwala mu kkooti. Tekikkirizibwa tulugunya muntu oba kuinterrogatinga muntu ono nga tannagenda mu kkooti. Ne waliwo abakwatibwa ne batulugunyizibwa ne batuusibwa ne maaso g'omulamuzi nga n'amateeka tegakkiriza muntu oyimirira maaso ga mulamuzi ng'ali mu mbeera efeenyereketa. Ne tubalabyeko nga bawoozesa nga bafeenyereketa. Ng'ate etteeka ligamba nti omuntu oyo omuntu agenda afuna obujjanjabi. Kuba teriyo omuntu agabana double punishments. Bw'omutulugunya muleke. Bw'osalawo musiba mukole ki? Musibe. Then atera n'ekintu ekirala nti there is a difference between arrest and abducting someone. Omuntu gwe arresting ye muntu gwojja ne weyanjulira n'ogamba nti ze gundi ne gundi ne musirikale ow'ekitongole bwekiti ne bwekiti tukutwala ku poliisi okole statement ku musango guno ne guno. Oba ensonga ojja kubeera ng'ozimanyirewo ku poliisi n'otuuka ku poliisi n'okola statement ne bagamba naye nno togenda kati tudde wano ne bakutwala mu kooti n'ogwera process. Oba si ekyo ne bakusindikira ki arrest ne bakuwa arrest warrant ne bagamba nti gundi ne bajja ne bakutwala nti jangu ng'ennaku z'omwezi oba tasukka ennaku z'omwezi 12 weeyanjule ku poliisi ey'agent oba yonna ekuli okumpi okole statement ku nsonga eno n'eri. Then kati awo oba oyise mu mateeka amatuufu n'ebino ebyokujja ne bagwera omuntu ne drones tekuliiko number plate ne bigira. That is an abduction. You are abducting people, not arresting. You do the right thing in a right time. Ekituufu kye basembyayo ne basoose ekikyamu. Omwami ono banyumidde agambye nti ekibiina kya NUP kitendeka abayekera e Kenya. Uliriza. Njagala okubulira wano. We have information, clear information. Bano babadde batraininga militias in Kenya. Imagine. We have clear information. Don't say imagine. I want to refute what I'm saying. Ekintu tuli mukwogera. Abaana bwenjagala otunuulira parade. Nyanzi yajja ku parade nga yambadde white. Lwaki Nyanzi teyajja ku parade nga yambadde ebyambalo bye bimu ne bana abaana batajja ku parade? Soko owulire. Bwenzija nga ffenna tuli mu kikola. Singa ono gwe bakutte
Kabe mukulu wange Kyagulanyi. Singanga bana abaana banaleeta obujulizi ne bagamba nti bino byonna banne mutukwata tubikola. Naye atugamba okubikola yani? Yono. Etteeka likukimayo. Kiuna atulagira. Ntono yatulagira. Influencer. Nessa wazine etteeka. The facts kiraba. Wano tulina etteeka erya computer misuse. Singa gwe professor edakika emu. Singa professor okwata n'oyogera ekigambo kyonna ku mpewo wano. Bagenda kuvunana BTFM. Bagenda kukunonya ngomu. That is the law. Kakati ne bano ono kyayagala Bobi Wine ne bano bakama baganda bwe bali ku board. Bagala kutabula abavubuka abali innocent. Babakwate babagambe twali mu kaluka 220 nga babagambe bya bizimbe byammwe. Eze motoka ze benchangira muzamu. Ekyo wakiraba wa. Where are we heading as a nation? Bino byonna ebintu bagenda bikola bagende maaso n'okubanga babikola naye akadde kaabwe kajja tuuka kagweyo. Omusajja atugambye we are having a clear information with evidence NUP etendeka abayekera e Kenya. Tulina nengamba ekigambo muyekera ku Wuno Museveni Saba yekera ngugamba nti otendeka abayekera wane Kenya. Dr. Kanokiza Besigye yali agenze ewa Dr. ngeri nyali infodde motwe ono guy ono mchala munamateeka by the way Karua something like that yali atongoza kataboke jibamujja mu hotel Kenya ne bamuvuga mu bumenyi bw'amateeka bonna obwakozesebwa ne basobola okuleeta musajja mukulu ono era ne bamuggalira ne bamuyisa mu mbeera yonna gyali mpaka nakati mu nkomyo gyali ne bamuteekako emisango nti abadde planinga kutegeka buyekera. Ne ku Wuno Museveni gwe tumanyi goyinza otyo vayo tugambe mbwa bannopo baali batendeka obuyekere Kenya baliwo be baleeta dwakiri kale bandi bakutte ne babaleeta wachi nti twalaba emmotoka ezaaliko yugi mu kalulu ke Kenya nga tuzirengere Kenya ng'emmotoka ziriko yugi. Ono omusajja Wuno Museveni ne William Ruto Samoei balina enkolagana ey'omuggundu etali ya mwaka gumu oba ebiri. Kaakati Ruto wawe yandiremereddwa okukwata abantu bano abakwase gavumenti eno ng'abayekera. Bwe twogera ku nsi ezitwetoolodde Kenya y'emu ku nsi etannaba kubeera na butakkaanya na Uganda. Nga bw'olaba nti wabadde ne Rwanda nti no bagadde borders oba kino nedda. Bw'otunuulira engeri gye balwanidde Congo waneeno manyi buli omu walwanira wabayo interests zaabwe. Lwaki balwanyisa kkoni e Congo? Lwaki tannatwala magye Kenya kukuba bayekera bannopo? Guno omulembe bwe mubanga mwogera ebintu bwe tuba mawulire wano nga twogera there is a difference between facts and allegations. No gamba nti olina facts kiralamu era singa basaba facts ezo ne bagenda mu mateeka omusajja ono ayinza okuba nga ajja kunnyonnyola bingi. Kyokka ate nno anenyambo lwaki Nyanzi teyayambala red buli pata eba n'ekiki eba n'ennyambala yaayo era zino overalls si kyambalo ky'amagye kitongole ky'emagye ekyambala overalls za red ng'ekyambala kyazo bekwasa nti belets zino z'amagye eza red. Kankweka video kano olabe abambadde beleti z'NRM nga bataddeko n'amayinja kuno agakwasa abannopo nga nabo bambadde yero waabwe. Banafa abannopo bano bwe bambala ebyambalo byaffe bino osobola kusangayo abantu bana naye ne bakyangala nnyo omukolo n'osanga nga kavuyo kali awo n'osanga nga okuwaga kuli awo emitawaana mingi eri awo naye poliisi yaffe okujja okuteekawo abantu okubeera bakakkamu kakati bo ate ne beekalakaasa y'ensonga bo poliisi etera nnyo okubakwata nti bo babyambala bubi ate ne ndowooza obalaba abo nno be ba NRM abo tebakwatibwako bambadde bulungi banyumye. That is a party attire si kyamagye. Wamoli nadeni beyond the newsroom gwe bukoto kwoli kati njagala kuwa bino obiwulirize bulungi. Wulira mbwe ekibiina kya NUP basobola n'okijjawo wuliriza wano.
okuwera ekibiina kya NUP. It is possible. It has ever happened. Mukere ku macha mukiwere kale ncha. If you break the law, the national political parties and organizations act, that party can be expelled. Muinezo anti mukwata abaana kati mugamyo bakwata ba edi mutwe aba achirewo olokuba bakuba banna mawulire. Nene weerabira anti mukaluluke twalimu akanalukola wanika wempi. Abasirikale babakwata on kamera nga bakuba banna mawulire. Abasirikale babakwata bali makomera. It's a nice question. Bana bagamba nti ekyasibye byakiriwo kivumbi ba edi mutwe kwali kuba banna mawulire e Masaka. Nena akulira banna mawulire yatuuka mu kooti n'abeegaana nti bwe baba babagwira mu kavuyo konna nga bwe bibaawo. Edi mutwe yajjawo n'abantu byonna biraganga mu video ezaali live nga talina gwe yakubako. Naye bano olw'okuba they had their interests ne bagutwala ne bavuga fayiro. Bwe bagivuga n'akulira banna mawulire mu Greater Masaka yagamba nze simanyi wawe wagwafuukira aggravated robbery. Tebyali kati bwe balabanga nno bigize bebityo ne bakyusa ne babassa ku eno fayiro ya unlawful drilling. Unlawful drilling bw'otunula mu Penal Code Act ndowooza bakusiba not beyond 5 years ndowooza wakati awo myaka nga 2 ku 3 singa guba gukuse mu V naye nga ebyo nno banywanyi byebiri mu Uganda nzo manyi nkugira ebintu byonna generally nze sesigama nengamba nti mpagira ba NUP nti kati mpagira ba NRM nkuleetera ekintu mu bulambulukufu bwakyo naye kugamba ono yandikozebwa ati noono yandiyimiridde wano bwati kati omwami ono yagamba nti ekyo kimanyi bulungi bano bakola ki bakuba banna mawulire gwe musango ogubavunaana aba abantu babakwata oli munna mawulire tebakoba banna mawulire Masaka tokimanyi ekyo edi mutwe musango lwaki wonna libotayogera mazima musango gye guli naye bali bawuzitoyinga lwaki wonna libotayogera mazima bali bagujjeeyo abakuba baga bali bagujjeeyo njagala oyogera amazima tuli ku ntebe boti bakajjayo naye bwetubabuuza bagati bino ebintu bye tutambuliramu tetujja kugaana buli lw'oba otambula mu bulamu bwo inza kunoonya kuba we tubanga tuli mu kazannyo k'ebyobufuzi. I look for your mistakes. That is the politics. I look for your mistakes. Era bwe nzija ne ngamba nti ono yakola parade tewali. Thank God nanyuka emirimu gya radio kati bano bwemba hostinga bwe bati mbattira mu studio nti bali ku musango ogwo. Yes ekyokubeera ku musango sinaba kubeera guilty nti lwaki sinnasingisibwa musango kubanga gwoli bwe bakuteekako batya nti yabba jampa akasimu oba simanya kamapeesa simanya simu kikaki nga n'essimu gye bayogerako Tekino mu series za Tekino teriiyo tefulumanga kati ogwo omusango bwe gwabalemerera ne bazingirira ne babazza ku keese n'endala kwe kubazza ne Kampala kati ono twandibubuuziza nti facts ziriwa atuweeyo video emu nga ba edi mutwe bakuba. Omanyi oli awaabira aba agamba nti yo guilty kati naawe gwe bawaabira olina oleeta obujulizi obukkirizisa kooti nti ddala tewazza musango. Oli bw'alimu okuleeta obujulizi obukulumiriza nti ddala wazza omusango ogwo then gwe n'oleeta obujulizi obukakasa nti tewazza musango kooti ekwejjereza negamba nti wano tewali musango ogusinze. But the question is who has an interest in that case or a file? Mbu oli driver wampuga nti atono bodyguard wa bedi biki mbuye mwawulira mbu ate aggravated robbery balina obwambe mu bantu abo ani yakosebwa atulage nti banfumita akambe wano taliiwo. Then where is the evidence? There is no evidence. So any case they are backed up with the evidence which they don't have. But we all know that this is a political matters and they are affiliated on some political issues. That is the case. Beyond the newsroom, gwe mukutu semako tokwoli yenzedde ni akuweereza nakugamba nti sivunanyizibwa ku ntegeerayo gy'oba otegedde mu bintu byemba njogedde era entegeera yevunanyizibwa ku gwe nnyiniyo nga bw'ogitegedde. Munsikirize mbateere wano tusinkane mu mboozi endala tuli ku Beyond the newsroom yenzedde ni BTN Media gwe mukutu kwoli kwowangalira.
Beyond the newsroom, where untold story is revealed.